Bino byali wo mukwatano Station ya fe Kampala Training yulekete chibuga chinja Driver yali mutoivu Gane fiasi wa muwelekete Okutandika urugendo lwe mu train esembayo Yamusi bulaga mukumya kane biyenge yenge bichirira Semanara gumkwano mukumifu Olwensi yonanga yabwe Gamusubi sokubo uwe erange nkera We banalayira mukufumbo Baina labunga yakabi eyebirungo Bayogera mukama nga batukuba migongo Namusibulanga amugumya denna mugongo Embaga yali yakwera na mirembe ku lusozi mmembo Bali basanagana nga balinga balongo Sirimba, Katumba, bino yali tabalimba Sibya Katemba, it's a true story G-Fell Tini yasoba mungi kunda Ate nepukula ngesia Erika neiwa Nga driver jenize ngombe Yateka kone tala Okumbulise mbaga yabwe nga yesunga enkera okudokuwasa Tekyategera keka mazime kyava kentanya ng'eggaali y'omuka inokusepala Yasaba mwesala ng'ekiyumba ky'ekiwaba kuba yakimanya teyo yesawa y'envanyuma Bambi tekyategereka kekyava kentanya Egaali y'omuka negwa neyabikanga ennyaanya Kirabika yagwa mu kinnya okufanga kunajja ne bw'oba mu mbejja okunyibwanga mujaja kutulesa bakkojja basenga ne bajjajja tunuulira omusajja afunye mwana munne nga laavu yaki tobagitaddemukko n'akajanja train yali edda jinja Mazime kinna wataka kyasukka Nga driver gudda tawa Bambi na sama Bamusitu n'omutwe gw'okwogera Ng'obulamu bwe bukwerera Ng'obubaka bwajja bwogera babutwalire Oyo gwe yali yagenda okuwasa Eri akayumba kaffe Ke nnali nzimbye muyenga Mwe nasuubira nti mwe tulibeera Akonka kulekete kubanga osiga toli wange Tulisisinkana mu kibuga ekitukuvu okuzibula Omuwala Bambi yasalawo okutuukiriza wishi omwagalwa we Kubanga okuva mu mwaka gwa 1905 omwagalwa we lwe yamuggibwako okutuukira ddala mu mwaka ogw'2005 Nanyine gulu na yero ya mucha munsi eno Teyali na muntu mulala yenna gwalowoozaako okujjako omwagalwa we Katonda gwe yali asoose okuyita n'amuggya mu bulamu bw'ensi eno Era obulamu bwe bwonna yabumalanga asaba bw'ati Mbaliriza nnyo programu eno ya Agenkizo mu wiki ate njagala okubeebaza gye muwangalira mwenna ku bugazi bw'ensi eno obuwulira olulimi Oluganda. Mbaniriza olwaleero ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno ogwa muwakanya ye Agusto wa 2022. Twebaza Katonda tutambuze tutuuse eno wakati mu byonna ebisoomooza ebikaluubiriza n'ebya buli ngeri bye tuyitamu ddala mu mbeera ez'enjawulo. Kakati olwaleero nga sina na kwogera bingi bya nnyo akayimba ke kakulembedde programu eno eyagenkizo mu wiiki tetukikoze mu nsobi tukireese olw'ensonga enkulu kubanga emyaka kati giweze 16 bukyanga omuyimbi oyo Nakinku Jimmy Katumba afa yafanga ennaku z'omwezi 13 omwezi guno gwennyini ogw'omunaana mu mwaka gwa 2016 ebigambo bya Jimmy Katumba biwanvu ebigambo bya Jimmy Katumba bingi obulamu bwe tusobola okubunyumya olunaku lulamba nga tumujjukira
tusobola okwogera ebigambo bingi ebifa ku bulamu bwe. Naye ngenda kuleetereko ensonga ez'enkizo lwaki omuleese Jimmy Katumba. Katumba oyo Jimmy y'omu ku bayimbi wano mu Uganda be tukyalina mu byafaayo, abakyasinze okuyimba obulungi, abakyayinza okuba n'amaloboozi amalungi. Omuzungu agayita baritone. Eddoboozi erya baritone bwe tugenda mu bayiiya n'abayimbi nsobola okutwalako mu mawanga nga Amerika oba Bungereza, waliyo abasajja nga Jim Reeves yali ayimba mu baritone, waliwo omusajja nga Don Williams yali ayimbira mu baritone, kati ne Kenny Rogers, abo bonna Gatako ne Michael Bolton. Michael Bolton ate ye nandibadde nga yali ayimbira mu baritone, ye ate eddoboozi lye lyali sakavumuka okusinga kugaba abalala bonna. Erya Michael Bolton osobola odigeraageranya ku lya Don Williams katono nnyo, nandibadde nga Don Williams naye yalinamu eggono liri erya baritone. Kati baritone oyo ye bass oyo, ye bass oyo mu bayimbi abayimba ennyimba ezo ez'amaloboozi. Kakati Jimmy Katumba wano mu Uganda ye muyimbi omu ku abo abasooka okusamba akaggi nga bayimbira mu baritone oyo. Naye Jimmy Katumba nga tannaba kujja, waliwo abayimbi abalala bangi abaali basambye akaggi ne baggulawo ekisaawe kino eky'okuyimbira amaloboozi ago. Ngenda kuwa ekyokulabirako ng'aba nawulirako ku emabegako awo abayimbi abaali bayimba mu style bw'etyo oba mu jiniya bw'etyo ya country naye nga bayimbira mu baritone, yogera nga kuba Alex Mukulu. Alex Mukulu yayimba dda ndowooza mu myaka gye 7 eyo n'enkaaga. Waliwo omuyimbi omulala bamuyita Juma Odundo. Juma Odundo yali musajja nga w'engulu eyo mu eggulu eyo naye yali ayimba. Abajjukira obulungi ezimu ku nnyimba ze yayimba, yayimba akayimba ku UPC. Obote na UPC yayimba nnyo ku UPC n'agenda wana UPC okufa bufi. Buli minisita wa gavumenti y'Obote n'amwogerako, buli kifo ekyali mu gavumenti n'akyogerako, n'awaana UPC, n'awaana Chama cha Mapinduzi. Kuba bw'otunulya UPC, UPC Chama cha Mapinduzi okuva wano e Tanzania baali n'ebyali baali bakola nga bikwataganira ddala, ate gatako ne ANC eri munda mu maserengeta g'eggwanga erya South Africa. Kakati Juma Odundo yayimba, waliwo akayimba ke yayimba bakayita Suzi, abajjukira obulungi ebiseera ebyo eby'emyaka egy'enkaaga. Bambi Suzo Nkyaye. Yayimba akayimba ako naye bangamba mbu omukulu oyo Juma Odundo bwe yayimba ku UPC mbu emyaka egyo egy'enkaaga Obote yamukimayo eyo mu lira n'amuleeta e Kampala wano n'amumaza wiiki nnamba nga amwetoolooza ekibuga Kampala, yamuteeka mu mmotoka emmotoka kye ez'ebbeeyi zaaliwo mu biseera ebyo, waliwo ne zibbenzi zaaliwo, ne beetoolola ekibuga wano, Citrons zaaliwo, zipijoti ezo neyetoola ekibuga n'ali obulamu. Abakyala kwegamba ebintu byali bingi. Yo Juma Odundo yatuuka kufa nga teyeevuma bukulembeze bwa Obote, yayimba ku Obote n'amwana be bamu ku basooka okuyimba mu music mu maloboozi agaali bwe gatyo. Naye nga tebayingira nnyo buzibu obwo obwa baritone oyo okubeera nga country music kye kisoko oba ye junior muzungu nga bw'akyogera. Kakati tuyingira mu myaka egy'1970 awo nga tumalako 70 Jimmy Katumba oyo wajjira. Jimmy Katumba yajja ne group ye bagiyitanga Lighting Bearers. Lighting Bearers eyo yajja baatandikira eyo mu bitundu eby'Emukono eyo kubanga gye yalina kitaawe. Kitaawe baamuyitanga Blasio Katumba, yali Reverend, yali mubuulizi wa njiri. Kakati gye batandikira eyo eby'okubuulira enjiri, kati Jimmy Katumba ng'ayimbira mu kanisa gye yajja ekisoke kye ky'okuyimba ennyo bw'atyo nga music we adiginga nnyo bagenda nnyo mu nsinze y'omwoyo kye tuyita soul kugamba mwoyo, bye bigambo ebyo ebituufu ebisobola okunyonyola ogw'omwoyo. Kakati mu kanisa omwo mwe yayimbira ennyo ekisoko yasookera mu kya alto mu maloboozi ago agayimbibwa, mulimu tena, mulimu bass, mulimu alto ne soprano bye maloboozi ana amakulu, kati ng'ayimba alto boogenderera okutuuka tena. Abamu kuffe abatalina bass tuyimba tena. Kati alto etera kuyimbibwa abantu nga basobola okugatta obulungi amaloboozi, asobola okuyimbako ku soprano, atasobola okuyimbako ne ku tena. Liwangaalamuko aga maloboozi aga ga alto lyali ayimba, naye oluvannyuma yakyusa n'akakata mu bass, olwo nalyo kayingira mu baritone. Kati eyo mukyaggwe eyo yali musomesa ate era nga kigambibwa nti literature yali amumanyi bulungi nnyo. Jimmy Katumba yali muyivu kubanga yasomera masomero nga lubiri
nasomera ne Makerere College. Tuogera ku Makerere College, tuogera ku Makerere University. Kubanga college ye yasoka n'oluvannyuma nefuuka university oluvannyuma. Kubanga mu makugulu ku mulwenda mwabiri mwebiri. Makerere yali Makerere College kati yagenda ekyuka mpola mpola nefuuka university ng'abazungu bakkiriza naffe tube ne university wano mu East Africa. University esooka mu East Africa ye Makerere University. Tuka tuzaako ye Kenya ne ye Dar es Salaam eri mu ggwanga lya Tanzania. Kakati Jimmy Katumbi olw'okuba yali musajja muyivu yayagala nnyo music industry abeeko ekipya kyamwongeramu. Era kye yakola kwe kutunuulira ennyo ebiyiiye n'ennyimba za Jim Reeves. Jim Reeves tumujjukira. Yayimba ennyimba nnyingi. Ezimu ku nnyimba ze yayimba ke kayimba ke bayita Across the Bridge. Akayimba ako mukamanyi bulungi. Across the Bridge gye kayinza n'okuba nga gye kali eyo. Naye tetuze kukuba nnyimba nnyo olwaleero. Naye yakola akayimba ke bayita Across the Bridge. N'ennyimba endala eziwererako ddala. Kakati Across the Bridge, Jimmy Katumbi ono yalukyusa n'oddukyusa n'alukulamu akayimba ke bayita Emitala. Emitala eri era akayimba yavunula buvunuzi bigambo bya Jim Reeves n'akolamu oluyimba olulimi Oluganda. Jim Reeves yakola akayimba ke bayita Across the Bridge. Kati yatandika mpola mpola okutunuulira Jim Reeves ng'ennyimba ze azikyusa okuzizza mu Luganda. Yara agenderera ki? Jimmy Katumbi oyo kyera yayagala kwe kusettingawo society. Society etegeera music ow'ekiyivu. Music ow'ekiyivu naye ng'ali mu Luganda. Music ow'ekiyivu naye ng'ali mu Luganda. Kubanga abasinga wano mu Uganda bali bagendera nnyo ku music wa bika bibiri. Kadongo kamu ye ngoma yaffe ey'ekinnansi ye Baksimba n'endongo gita. Ate nga bagendera ne ku music ow'ekkongo. Ne music ow'ekkongo twali tumuyingiddemu ebiseera ebyo nga tuyingizaawo ekikongo naye nga ky'amazina mu myaka egy'enkaaga n'ensanvu. Ekikongo eky'amazina kye twalina wano ze nnyimba ezimu ng'ezaaba Peterson Mutebi, abajjukira obulungi kwatira ddala ize nnyimba ezalimu okuzina ennyo. Kati gattako n'omuyimbi omulala abali wakuba ennyendongo naye nga ngoma y'ekikongo Hani Sensua yalina ennyimba nnyingi. N'olwaleero Hani Sensua nkiwa ennyimba ze bwe tuziwulira zaali zaakudigida nnyo. Kati bwe tugattirako Bajjuma Odundo, bwe tugattirako n'abalala bonna abajja bayimba awo ba Alex Mukuru baayimba dda aba abasajja. Kati abali bayimba kadongo kamu be ba Christopher Sebadduka. Kati ate n'abalala baaliwo nga mu nsiko ey'okuyimba we bali nga bayimba nga bagundivu beba Masagazi yaliwo naye ng'ayimba n'abakyala abalala baaliwo nga ba Frida Sonko, Hadija Namale bonna baaliwo mu biseera ebyo. Awo mu kisaawe nga kiri bwe kityo Jimmy Katumbi we yajjira mu myaka egy'ensanvu mu musanvu nga tugimalako. Kati musanvu mu musanvu awo nga tumalako waakolera endagaano ne banne ne bakola ekiyitibwa Jimmy Katumbi and the Ebonies. Jimmy Katumbi and the Ebonies yali nkolagana wakati wa Jimmy Katumbi ne ttiimu eyaba Katende ye puliido baye roya nannyini the Ebonies. Oyo nannyini the Ebonies ayitibwa Mwami Katende. Kati abo ne bakwatagana ne Jimmy Katumbi. Simanyi mwaka bulungi gwe bakwatagana n'ebiwandiiko byabwe bye bakwataganira mu kukola endagaano. Sisobola kutuuka yeeyo naye nga ekyamazima kiri nti Katende bakwatagana ne Jimmy Katumbi ne bakola kye bayita Jimmy Katumbi and the Ebonies. Ne Katumbi yali yayimba dda emabegako. Kati kye bali baagala okugenderera kye kino nga baagala okubanga bayimba music naye ng'ate bamuzannya ne mu Katemba. Ng'ekyali kikolebwa Jim Reeves. Kuba Jim Reeves yali actor ate nga muyimbi era nga muwandiisi. Nandi badenga nyimbi ezisinga ziyayimba si yazeewandiikira. Ezimu zaandikibwa abasajja balala ba Robinson Clark n'abalala baali bawandiise ennyimba za Jim Reeves mu myaka egy'ataano n'egy'enkaaga. Kuba Jim Reeves afa amakugulu ku mulwenda mw'enkaaga mw'ena. Kakati music we owa Jimmy Katumbi agenda akula nga bamuyingizaamu ekisoko kya Katemba eky'okuzannya n'afuuka w'amaanyi. Tugenda okuyingira myaka egy'ekinaana nga Jimmy Katumbi and the Ebonies b'amaanyi nnyo wano mu Uganda ng'era bakolera ddala. Kati Katumbi yayimba nnyo ennyimba ezimu ku ziyayimba ez'omutawaana abajjukira era n'ezimu ku ziyakola nga zaali z'amaanyi nga Ebonies ezikola ate nga naye y'omu ku ly'eddoboozi ekkulu erikulembera. Waliwo oluyimba ng'olwazizinga. Oluyimba olwazizinga olwo mulujjukira abaaluwulirako. Jimmy Katumbi kumpi yali ayogera bwogezi. In fact sina kumpi yayogera bwogezi. Oluyimba olwo yaluggya mu kisoko eky'ekkanisa nti waliwo omuyimbi yali ayimbira mu kwaya y'ekkanisa naye ng'eddoboozi lye si ddungi ne bamugoba mu kwaya
naye ati bwe bamugoba mu kwaya waita wakaseera katono nnyo n'afa n'agenda mu ggulu. Kati ate baamusaalirwa nnyo abaamugoba mu kwaya kati Jimmy Katumba yoyo. N'akola ennyimba endala ebbaasa abajjukira obulungi Ebonyz baaluyimba, n'akola oluyimba olwa twalina omukwano ne gufa olw'abasinga mu lumanyi. Twalina omukwano ne gufa waliwo abantu lwaki tetuyiga ekintu ky'olina lwaki okigayalirira. Ezo zimu ku nnyimba ziyayimba ezaali ez'omutawaana, ezaali ez'amaanyi era ezijjukirwa ennyo. Kakati nga ngezaako kuwumbawumba, Jimmy Katumba music w'asinga tebamukubaakuba olw'ensonga nti Katumba oyo yakola copyright ku Waakawe, ate Waakawe asinga ali owned by the Ebonyz, ate the Ebonyz eri under Katende. Kati Katende munnamateeka oyo ebintu bye si byakusaagira kutomala gaveno n'opaala n'otagalira ku bintu bya the Ebonyz, otera obikoleko oba obiteeka ku TV oba ku radio. Era kimanyi bulungi nti radio ezisinga tezikuba nnyimba za Jimmy Katumba, radio ezisinga ne TV tezikuba nnyimba za Jimmy Katumba ne the Ebonyz, kubanga olina kusobola okufuna copyright, olina kusobola okufuna lusa kuva ewa timu Katende ne the Ebonyz olyoka okuba ennyimba ezo. Kakati ennyimba ezimu bwe zityo ne zifiiraawo. Yakola ennyimba nnyingi, waliwo kayimba ke yakola ke bayita ebizibu, kali kayimba kalungi, kati kinnawatako oyo gwe nkubye kayimba yakakola, naye akayimba ako akakola mu gihe kinaana. Akayimba ako yakajja mu kayimba ka Jim Reeves ke bayita The Wreck of Number 9, The Wreck of Number 9, nti olugero lwaliyo lwaliyo era Jim Reeves n'aluyimbako. Kati bwaluyimbako kakati ne lukola nnyo, bwe lumala okukola ennyo Jimmy Katumba bwajja n'aluvunwa n'aluzza mu Uganda nga bwe yali akoze eri emabega, n'akolamu akayimba ke bayita Kinnawataka. Naye nga y'emboozi yonna ey'Kinnawataka teyaliwo wano mu Uganda, y'emboozi yali eyo Jim Reeves gyali ayimbyeko. Kati n'avaawo n'akola n'ennyimba endala, ennyimba nyingi ze yakola eziwera ze yali avuunudde okuva mu nnyimba za Jim Reeves. Naye batubuulira nti mu myaka egy'ekyenda awo Jimmy Katumba yali nnyonyi n'agenda mu America n'asisinkana na mwandu wa Jim Reeves, kuba Jim Reeves yafa ku kugulu ku 1969. Bwamusisinkana yamusisinkana eyo yamusisinkana oba Tennessee oba Texas, ndoza Tennessee bwe basisinkana eyo n'amusaba olusa olw'okuddamu ennyimba za Jimmy Katumba za Jimmy Reeves, era ne bamukkiriza n'aziddamu ezimu n'abanga ayina olukusa olujja ku siteji okuziyimba. Si bino nga bwe tubiina wano eno omuntu apala bupaazi n'aveeno n'agenda eyo n'akwata ennyimba z'abantu n'ayoza muziri n'amaana n'alimba abantu wano nti ayimbye okufa obufi. Abantu bangi addira endongo z'abantu eri n'azijja eri n'azoozaamu wano n'ayimba nga bw'ayagala n'ayoola ssente n'agenda. Abayimbi bangi nsobola bawa ekyokulabirako. Mu myaka egy'enkaaga omu ku bayimbi akyalina mulamu bamwita Hadija Namali, yayimba akayimba bakayita Mukuliko mwaka bobo. Olwo luyimba gye luli e Kongo. Olwo luyimba gye luli bulungi nnyo, naye nga yaluyimba mu nnimi ezeeyo. Waliwo omuyimbi omulala bamuyita Peterson Mutebi, yaddira oluyimba n'alugya e Kongo baluyita Agacha, n'akolamu akayimba ke Kwata Kwatira Ddala. Nnyimba nnyingi ezaakolebwa wano naye nga baazikopeeyo e Kongo. Mpozi abamu ku bayimbi abaayimba ennyo ng'ensi tebajjukidde ennyo kwe kuli abayimbi ng'aba Ecclesiastes Kawalya kitaawe wa Juanita Kawalya, tebabajjukidde nnyo naye nga bayimba nnyo wano mu nsiike y'okuyimba. So tuleese ndeese Jimmy Katumba oyo nga nsaba tumujjukire. Myaka 16 bukyanga afa mu 2016 yafa, yafiira Mmengo awo bambi, naye yafa mu mbeera enzibu ennyo nga yavuwadde, ng'embeera y'ebyenfuna ekendedde, takyalina rights ku nnyimba ze webyogerwa. Era kigambibwa nti waaliwo obutakkaanya wakati we ne bakamaabe, kubanga endagaano ze baali baakola ndoza teyazitegeera. Bagenda okutuuka maaso awo ng'ebyengabana bifuuse ekizibu. Era abajjukira obulungi waliwo akayimba Basudde ke yayimba ennimiro y'oku buganga, n'agamba nti engabana yange yali efuuse enzibu ne bakama bange, olwayogera ku kasozi Livingstone. So ne ono naye byogerwa ab'omunda mbu wali watandisa okubaawo obuzibu omukoosi mu ngabana, ekyavaako ndowooza n'okuwummulamu okuyimba, n'awummulamuko n'agenda e Bungereza eyo, n'awummulako n'agenda mu Amerika eyo, n'awummulako agenda okudda nga Ebonyz ebintu esobola okubikola, ng'abaana basobola okuyimba abalala, ennyimba basobola oziwandiika. Luli ekyatandika ng'okuyimba Katemba yakuyamba, kati ng'ate Katemba yayamba ennyimba, ng'ennyimba ziyingira buyingizi mu Katemba. Naye luli mu kusooka ekintu kya Jimmy Katumba kyali nti Katemba yawerekera ennyimba, nga bwayiiya oluyimba balina dduza nnya
kati ate kyafuuka nti emizannyo giyina kubeera mbubeezi nnyimba ngolo bakikyusizza okugezaako okulaga oli nti ekintu basobola okitambuza dream ne vision bearer asobola okugusa ekintu in fact ebintu bibaddewo nnyo wano mu Uganda abajjukira Fred Mbalire yaliko mu kibiina kyabasudde kye bayita kabula dda ng'azannya ebintu basudde bye yayimbanga ne kasozi n'azannya ne kafero n'abizannya n'omugenzi mulindwa muwonge n'azannya ebintu ebyo kati ng'amaliriza abamu ku bantu abasigala bayimba nga Jimmy Katumba nga Katumba amaze okufa weebali abamu bakyali balamu abalala baafa omu ku baafa abaagezaako kkoppa ekirungi ekyo yali omugenzi mulindwa muwonge Mulindwa Muwonge yayimba ennyimba ndowooza nga nnya waliwo akayimba kalina ak'ebuddu waliwo akayimba kalina ka Recho Recho kayimba weekali waliwo n'ennyimba endala eziwerawerako ziri awo ze yayimba naye okusinga ennyo yali azannya Katemba yali azannya Katemba n'okukola ku radio kakati omuyimbi omulala yagezaako okukwata ekirungi ekyo yali Fred Maiso Fred Maiso oyo y'omu ku baatandika The Eagles abo nabo band music waabwe in fact ekifaananyi ky'oleese ekyo oba kyani nikitekewo ndabe ndyoke nnyonnyola abantu kyogezaako okuteeka waawo Jacob Jimmy Katumba oyo Jimmy Katumba kakati Fred Maiso oyo naye y'omu ku baatandika Eagles The Eagles production kati oyo naye y'omu ku abo abaali bayigidde ku Jimmy Katumba Fred Maiso era ndowooza owulira engeri Fred Maiso yali ayimba oli kimuli ekyaloza amaloboozi ago twongereko muyimbi kyawo muyimbi kyawo gwe nsobola okwongerako awo kuba ali bakuba ekisoko ekyo aha Sam Gombya naye ekisoko ekyo n'akiyimbira muko waliwo abayimbi abalala abawererako ddala bali bakute aha kati mu church mu kanisa wasigala yabali bakuba ekisoko ekyo kubanga yava mu kanisa ono omukulu Jimmy Katumba yava mu kanisa okuyimba kati wasigala y'abasajja abaali bayimbya ddala nga bw'ayimba omu ku bo bamuyita dokita erinnya siryerabira kibalama dokita kibalama kibalama simuwaate erinnya eddala abbe kibalama y'omu ku bayimba ennyimba ezisinga okuba ennyingi ez'ekkanisa kuba yali ayimbira mba the eskatos abbe kibalama and the eskatos nga bw'owulira Jimmy Katumba and the Ebonies kati abbe kibalama y'omu ku baali alina akayimba ke yayimba w'osinga okutegeerera eddoboozi nti yali era naye afa ekingamu ekyo oba kifaanagana ne kya Jimmy Katumba abbe kibalama alina akayimba bakayita petero ddala onjagala olese Fred Maiso weebale nnyo weebalire ddala weebale olese Fred Maiso Jacobo sikuwa nerinnya eddala producer akayimba ako bakayita petero onjagala mbuza petero njagala okusinga banno abamanye ennyimba ezo ez'ekkanisa y'omu ku abo omulala gw'ensembye bamuyita professor Simon Kayiwa Simeon Kayiwa y'omu ku abo abasigalayo nga bayimba ekintu ekyo mumanye ennyimba za Kayiwa nyingi ne Calvary Cross Choir ezimu ku nnyimba nga omuyaga abafirisuuti ennyimba nga nyingi kale ku dakiika 25 kkiriza nkwatirawo ensonga eyo eyaokujjukira omugenzi nguli Jimmy Katumba yafa mu mwaka gwa 2006 ennaku z'omwezi 13 era nzijjukira bulungi ate kukuba yaziikibwa lunaku lwalirwa mmande bwe mba nzijjukira bulungi sitera kunyokwerabira bintu bino naye nja kugezaako okujjukira naye kyenzikakasa lwalirwa mmande lwe yaziikibwa ennaku z'omwezi 14 omwezi guno gwe tulimu gwennyini ogwa muwakanya ye Agasti wa 2022 luli yali Agasti wa 2006 ebigambo ebyo kansubire nti bibakoze bulungi nali oguli eryankizo mu wiiki kati mukkirize tuyingire mu mawulire agabaddewo mu wiiki waliwo omwogezi omu yagamba nti omusajja omutali ankoko ye leero ndi nzekka era kansubire nti mujja kunnyumirwa nja kufunayo n'amasimu nga abiri awo nga tumaliriza programu eno eyagenkizo mu wiiki kudakiketa nesembayo ojja kumpa ku masimu twogereko n'abantu ebigambo bitono nnyo kakati amawulire agenkizo mu wiiki ge tulina wiiki eno tulina ensonga eri e Kenya ke kaluka eggwanga erya Kenya n'ensonga endala enzita ennyo ke bwe bululu buno obwenvu obw'okuddamu obubaddewo wano era obukyagenda mu maaso tulina okulonda ebusongole eyo tetulina n'oko yes awo live from Mombasa
eri mubomas okulira biva munda mugwanga eri ya Kenya yinsongo singo kubere enkuru wetogera nokutuko olwalira kaluke gwanga eri ya Kenya akakubanga nakuzo mwezi mwenda gwero kubirirwa wiki wedde nokutuko olwalero teri yategedde ebintu bina vuno kabitya bina gwabitya bina vabitya mukibano okwambuka olusozi ensetegere ani mukulembeze wegwanga eri ya Kenya owokutaano. Egwanga lya Kenya lyakafugibwa abakulembeze bana. Omukulembeze yasooka ye Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta ava ku nkasi y'obukulembeze mwaka gwa 1978. Ono yafiira ku nkasi. Onekuddako Daniel Arap Moi. Daniel Arap Moi yakwata enkasi mu 1978. Ono agolomola bwavaako nekuddako Mwai Kibaki. Mwai Kibaki bwavaako ate nekuddako Uhuru Kenyatta. Kenyatta bwavaako. Tutekedwa kufuna kubana abana abesimbiyewo okuli Mwaure okuli okuli Professor Wajakoya George okuli Samuel Arap Ruto ate okuli ne Raila Amolo Odinga kubanabo kwekuli nokuva omukulembeze w'eggwanga erya Kenya owokutaano kubanabo kwekutekedwa okuva omu asobola okubeera asobola okubeera Mwaure asobola okubeera Wajakoya asobola okubeera Odinga oba Ruto ninge mikisa mitono nnyo ejja Wajakoya ne Mwaure wabula te mikisa giri waggulu nnyo ejja Ruto ne Kenyatta olwanyiza okubuuza nti lwaki ababiri mbogerako ne munange ebyakalu bizibu nnyo ngenda kuba ekyokulabirako mu America kalukayo ketusinga okugoberera ennyo gye tulowooza nti balina demokrasi w'ekimemete akalo kegwanga eri kankwe ekyokulabira konti singa kakubwa ne kagwa akalulwako ne wabawo bakandidati abafa katugezenga akalo kagenda kukubibwa ubanga kawedde ngira kuwa kakwe ku nsonge nyangu ennyo katugezenga akalo kawedde akalule kagwa omukulembeze Joe Biden nga akawangudde nenga tabadde president nenga abadde avuganya n'akawangula kati bwakawangula nga tannabakulayira abatana kufuka mukulembeze wa gwanga eri America ngane bwe kiri mawanga gonna omukulembeze okufuka mukulembeze amara kulayira kati babatana bakulayira abeera omukulembeze yaba oyaino buvunanyizibwa obulayiza katugeze saabalamuzi oba akulembera mu America ekigambo kibaita parliament kintu kinene nnyo senate kintu kinene nnyo Congress kintu kinene nnyo kati ezo parliament zaabwe ezo kintu kinene nnyo munda mu ggwanga lyabwe nti ababiri abo akulembera Congress ye parliament ya waggulu ne saabalamuzi ababiri abo bankizo nnyo naye ate nga tunakwogera kwabo mu masiga abiri ago nti essiga erya parliament n'essiga erya eddamuzi waliwo kye bayita minister w'ensonga z'amawanga amalala ekifo ekyo kye bayita secretary of state naddala mu America wanatuba tumuyita minister of foreign affairs mu America kifo kinene nnyo abeera akwata kifo kya kusatu mu bukulembeze obw'eggwanga erya America bwe tuva ku president ne tugenda ku vice president omuntu omulala ow'amaanyi mu hierarchy mu protocol kubanga bote balina prime minister mu system yabwe ya presidential system eri mu America bote balina prime minister nuze ne Kenya tebalina prime minister nkakasa tebalina prime minister enkola eringa efaanagana kakati nabo bo eyandibadde namba 3 ye minister w'ensonga z'amawanga malaba muntu w'amaanyi nnyo ndowooza mu America kakati abeera Blinken Anthony Blinken ye mukulembeze oyo ow'ensonga z'amawanga amalala Secretary of State kakati singa omukulembeze afa nga abadde tannabakulayira katugeze obukulembeze kati obuliko bwa Joe Biden nga tagenda emikisa tegimukkiriza kuddamu kwesimba waamaze ebisanja bibiri katugeze ebisanja bibiri abimazeeko kakati nga jukira ekifo aba kivuddeko ekyobukulembeze kati mu kiseera ekyo we tugendera okumaliriza okuba akalu nga tugenderera okulayira abeera ayina instruments of power ez'obukulembeze ye minisita oyo Anthony Blinken kati oyo singa omukulembeze atemulwa aba abagenda okulayira oyo yatwala yasigala nga ye mukulembeze paka akaluwe kabeerawo nga kateekeddwa akeggwanga eri erya America kati ne wano munda mu ggwanga erya Kenya waki nkikuwadde nti tumanya ababiri bano kyali kibaddewo ko nakirabako ko waliwo abagenda okuteesa
ngabaga lenkasi yobukulembeze bwa Uganda batuke bonane berumaruma yumunafuna runali ekintu kazumanya bana babiri bayinzo kutinganya abantu Raila Odinga ne Ruto bana babiri wajako ya abantu libagamba bana yakaluka yakalubisazizamu nibagenda bawajako yao nafuko omukulembeze owokutano mu byokusaga kuba mawure si kyangu naye nga mu byobufuzi ekire kigenda okutonyesa amatondo ng'omuntu akyuse ng'ebyobukulembeze bikyuse mu byobufuzi anything can happen kavuna obanga okyatemya ng'okyatunula buli kimu kisobola okukubaawo ne katugende ku bituufu ebiri munda mu ggwanga era Kenya katuvudde ku byokulowooza ekiri mu Kenya okubala obululu kukyagenda mu maaso n'okugatta ebyo ebiva mu masaza gonna agakola eggwanga eryo erya Kenya amasaza ago gasukka 40 naye gonna ebigenda maaso n'okubalibwa birina okutuusibwa e Nairobi mu Bomasawo babale bagate bamanye omukulembeze owokutaano naye eggwanga erya Kenya waliwo ebintu ebikulu ebitina okutunuulira mu kalulu kaabwe ebiriyo ezimu ku nsonga ze zino nti mu mawanga agamu sisitimu zigamba nti omukulembeze alina okusukka ebitundu 50 ekitegeeza alina okufuna ebitundu 51 ku buli 10 wabula munda mu ggwanga erya Kenya ofuna ebitundu 50 n'akalulu kamu ku buli 10 eno sisitimu nzimu kutegeera ne sirina wengimanyi walala sagala kukulimba sina wengimanyi walala ekitegeeza nti ebyobufuzi bw'eggwanga erya Kenya bizibu muko birina kyebigezaako okusomesa ensi naddala okusinga ennyo mu bazungu abana Kenya baateekateeka sisitimu yaabwe nga bagikopye ku mawanga nga Amerika ne Bungereza naye bye baakoppa ne bongeramu ebisoko ebyabwe ebikifuula nti akalulu kaabwe kawoomu kajja kunyuma kavuna teka gwe bubi mu bye tulabe bigenda maaso n'okufukutibwa oba n'okusesebwamu kubakkiriza obagaana Sitaani alumba w'amaanyi Sitaani talumba munafu ekiriwo sisitimu y'eggwanga erya Kenya eraga total democracy demokurasi w'ekimemete naye ebintu ebivaayo we twogerya kakano bisobola okukuba ekituli mu luwombo byonna bibalowooza nti demokurasi waabwe wakimemete yenna n'ayulika n'ayiika kati akalulu kaabwe olina okufuna ebitundu 50 n'akalulu kamu ku buli 10 osobola okuyitawo we twogerera ku biva munda mu ggwanga erya Kenya biraga nti Ruto ali ku bitundu 51 ku buli 10 kyokka ng'ate Odinga ali ku bitundu 48 ebyo biva ku mikutu egimu egy'amawulire n'ebyo mbiwanudde ku BBC BBC bwetyo bweraga nti ebitundu 51 ebya Ruto ebitundu 48 ku buli 10 ebya Raila Odinga abasigadde ne bagabana ebisigadde ebitawerana na bitundu 5 tebiwererako ddala tebiwa na bitundu 5 ku buli 10 ebyabo wajakoya ne mwawure okusinzira ku biri mu ndamu gwange erya Kenya kakati njaga tubeko betusoma bye tutunuulira ku biri mu ndamu gwange erya Kenya nga somo bya kuyiga era nga betusobola okutwala naddala mu biri mu ndamu gwange kansokere ku facts eziliyo wetogerya kakano kubijja birangibwa katusokere mu Senate Parliament ya gwange erya Kenya erimu Parliament 2 waliwo ababaka abakiika mu Parliament ya wansi National Assembly n'ekiyitibwa Senate kati mu Senate okusinziira ku byakatuuka kiri kitya mu Senate ebyakatuuka biraga nti Kenya Kwanza ye keke Kenya Kwanza ye ya gwe ye nkolagana Ruto gye yakola n'ebibiina ebyakkiriza okutambula naye Kenya Kwanza mu bife ebyo ebyakalangirirwako erina ebifo 17 songa Azimio la Umoja gwe mukago Odinga gwe yakola n'ebibiina ebirala nga Jubili n'ebirala byonna alina ebifo 10 ebifo 10 Azimio la Umoja byerina ebifo 17 Kenya Kwanza byerina kaakano bwe tugenda mu National Assembly ye Parliament esookerwako ate Parliament esinga okuba ey'amaanyi munda mu ggwanga erya Kenya Azimio la Umoja omukago ogwo gwakunganya ebifo 124 okusinziira ku mukuto gwa BBC kyokkate Kenya Kwanza ero ya William Samoei Ruto ebifo 123 ebifo 123 kitegeeza nti Azimio la Umoja esinga keke ekifo kimu kyokka mu Parliament esokerwako kati abalala bonna omuli ba independent n'ebibiina ebirala balina ebifo 20 kyokka ebitanda bakulangirirwa 282 ebifo 82 bye bisigadde mu National Assembly Azimio la Umoja
chechibina omukago gwa Odinga guline bifo 12 ate Kenya Kwanza eline bifo 12 chokanga ate mu Senate bali aba batana bakulangirira abatana bakulangirirwa nti wono yatutte wano oboli agenda okuchika mu Senate bile bifo 39 ebyo byebiri munda mugwanga erya Kenya mu bibalo ebiitwa facts eziva munda mugwanga erya Kenya kakati ba governor bo kikyali kizibwa okutegeera ani ani naye njagala otegeere nti waliwo ebimu ebyamaze dda okutegeerwa okusinziira ku mikutu gy'amawulire nti bwe twogerera kaakano Odinga bwekidda ku kyaba governor bamusinga ebiva munda mugwanga erya Kenya biraga nti Odinga bamusinga ba governor. So olukiiko lwa ba governors we twogerera kubyaka kunganyizwa mu nnaku eziyise biraga nti Ruto ne Kenya Kwanza ye bwe kinaaba kiganye ekyobukulembeze obwa president ekyobwa governor mu masaza ago agakola eggwanga erya Kenya aba akira ensumika Odinga owa Azimio la Umoja. Eyo nsonga nkulu nnyo kakati ngenze ku byemjagadde tutunulire ebyandibadde ng'essomo okuva mu ggwanga erya Kenya bino bikulu nnyo okutunulira. Kenya esetting the record nti Africa ebadde etunuulirwanga olukalu olutaliiko demokrasi ewatasobola kubeera kalulu abantu ne bagenda bakatunuulira okuva mu buli nsonda yansi nga teri abakubye ku nsolobotto bannamawulire ne bafulumya nga bwe baagala ebiva mu kalulu nga teri abakubye ku nsolobotto Kenya ekiraze. Africa Kenya etugenzeeko wano mu Africa Kenya okusinziira ku biriyo mu kalulu kaayo etugenzeeko nnyo olw'ekifaananyi kyeyolesezza mu kalulu akaatandika ng'ennaku z'omwezi 9 ye wiiki eno gye tumazeeko n'enziramu kikugamba nti challenge nga bwe zibeerawo sitaani talumba munafu wakati mu byonna ebyo waliwo bingi ebijja bufubutukayo ebiraga nti waliwo engalo eza nnamulimi ezigenda zikwata mu kalulu tujja kutuuka waawo. Kenya ng'emaze okusettinga record ne president nti yetambudde bulungi ekibuuzo ekinene kituyita the big question oba million dollar question egamba nti Kenya enavvuunuka etya singa wanaabaawo obutali bumativu mu binaava mu kulangirira omukulembeze w'eggwanga erya Kenya owookutaano. Kenya enavvuunuka etya singa wanaabaawo obutali bumativu ku luuyi oba ku njuyi ebbiri oluuyi olwa Ruto n'olwa Odinga nga olwo oluuyi olugamba nti nedda tetukkiriza bivudde mu kalulu Kenya enaasobola etya okwetema mu nvuba z'ebyo ebinaddirira nga kalulu kawedde ki ekibuuzo ekisinga okubeera ekinene munda mu ggwanga erya Kenya ng'omaze okuteekateeka kalulu n'obyogera ebigambo byonna nti okkiriza Bobi Wine okugendayo okkiriza Bawogola okugenda otunuulira akalulu okkiriza Kikwete okugenda okutunuulira akalulu munda mu ggwanga eryo nga observer ku East African Community byonna ng'omaze okubyogera ekikolo twagala okumanya ovvuunuka otya emivuyo singa wabaawo obutali bumativu. Ensonga endala mu kalulu k'eggwanga erya Kenya amateeka oluusi olega tujjako amagezi amazaale common sense amateeka ne gatujjako amagezi amazaale kikye ntegeeza we twogerera kaakano famire y'Odinga eno chance yesembayo ku b'Odinga ababiri Jaramogi Odinga ne mutabani we Raila Odinga ye chance erabika ng'esembayo kakati chance webanga yesembayo ng'otunulidde emyaka gy'Odinga egigenderedde nti ne kitaawe Jaramogi Odinga nti yafata kutenka siya bukulembeze nandi badenge emikisa gyaliwo chance eno webanga ze amagezi amazaale gakola ki n'amateeka gakola ki akakiiko k'ebyokulonda wekajjira nga keetaagisa okukozesa kye bayita Solomonic Judgment. Solomonic Judgment yeeriwa nti abakyala babiri bajja nga buli omu akutta nga buli omu akayanira omwana nti omwana wange nga bonna omwana abafaanana kubanga omwana omwera bafaanana buli omu kati omwana omwera oyo baamuleeta mu maaso ga Kabaka Sulemaani n'atunuulira buli omu empoza ye n'amala n'agamba nti omwana mumumpe ne bamumuwa n'agamba balete jambye bamutememu omu atali nannyini mwana n'agamba nti omwana bamuteme nannyini mwana n'agamba nti bamumuwa oli so kye bayita Solomonic Judgment nti akakiiko k'ebyokulonda kanayimbamu omuguwa ne kagamba nti nandibadde nga Ruto awangudde ku lw'okuleeta emirembe tulangirira Odinga singa kibaawo kye kibuuzo ekibuuzibwa nti
akachiko kebyokonda kayinza okwete kamwe mugwane kagama nti kale tukitegedde obaka lukabiddwa batekabiddwa ekiriwo kiri nti ruta awangu de olwokuba nti awangu de katumulangirire oba banagamba nti olwokukuuma emirembe Sulimani nga bwe yali omusajja omugezi katuwe odinga ruta alindirire jukira nga tuze mu magezi ga Sulimani n'amateeka mu byobufuzi omukisa tebagugezesa tekibanga wekyo Ruto tosobola mugamba saawa zino nti awo kyali muto ujja kusobola okudda mu 2005 oba 2003 ekyo tekiriyo mu byobufuzi kubanga mu byobufuzi buli kaseera bazaalawo embuzi ento esobola okuyigira ddungu oba embwa ento esobola okuyigira ddungu wasobola okubeerawo embwa ento esobola okuzaalibwa teri yamanya Bobi Wine nga ajja teri yamanya Ruto nga ajja waaliwo abaali ab'amaanyi bamusalia mu Davadi baaliwo Kenya nga b'amaanyi teri yali asuubira nti Ruto asobola okubeera ow'amaanyi okusinga Gideon Moi mutabani wa Moi kubanga Moi ebikolwa bye bijjukirwa eggwanga lifuga emyaka mingi nnyo gisukka 20 ng'akulembera eggwanga eryo erya Kenya so ebigambo ebyo byonna so ebyobufuzi bikyuka nga mbeera ya budde leero munnabyabufuzi asobola okwogera kino enkya n'akyuka so ekibuuzo kiri nti amateeka ne common sense akacyoka ebyokulonda kanaagoberera ki kubanga oluusi olwo kyetaagisiza akulembera akacyoka ebyokulonda okugamba nti okusinziira ku kiriwo nze bannaaye katweyimbemu omuguwa tugambe nti abantu baleme kuttiŋŋana tulangirire odinga ku side zombi side kye singa okubeera ey'obulabe eyinza okweta damages nyingi singa eno ebeerangiriddwa eri n'esigala nga si mativu kyekibuuzo kye nabuuzizza nti Kenya enavvuunuka etya ensonga y'emivuyo nga waliwo obutali bumativu kakati tulangiridde odinga damages ki eziva ku abo abaagira Ruto abalabye ku 5% damages ki eziriwo singa olangirira Ruto kubana abodinga batandikira mwata no munya batandikira mwata no munya baze bakabusi kati bali kwana mu munana okusinzira ko ebyo bijja biragibwa mu mikutu ejenja uro woro ki bayita school of common sense school of psychology ne school of investigation byo nebyo amasomera ako gonango mazo gayingiramu biki byo jeyo mu common sense otunulya byenjogedde mu psychology wetegereza abantu reactions zaabwe ate mu investigation omanya ne ba benefactor abazungu baagalaki deep state abakutenka si bali abazungu baagalani ebyo byonna we biri mu kaluke Kenya bali nagwe baagala n'amawanga gali kumulirano gali nagwe gaagala ati n'abazungu bali nagwe baagala ati ne bannansi bali nagwe baalonze so ebibuuzo byonna ebyo bikulu nnyo mu kaluke gwanga erya Kenya ekirala waliwo ekibuuzo ekizibu ennyo kyekita akalulu okwetoola amanga ga Afrika kyekita akalulu ekisooka okulema okutangira amakubo gonna ag'obubbi ekyo yemu ku nsonga esinga okutta akalulu wano mu Afrika kubanga ekyakakiko k'ebyokulonda kasobola okukikola ngenda kuwa ekyokulabirako akalulu ne bwe kalondebwa omwezi mulamba naye nga kabwenkanya abantu basigala mu mirembe akakiko k'ebyokulonda kasobola okukola ebintu bingi okuteekawo emirembe ne batateekawo kubuguutana na kubuguumirira na crashinga lwaki ebifo byonna bibeeramu okulonda tebibaamu cameras tubikendeze bibeere abantu ne balonda wiiki nambo oba mwezi kavuna babanga omukulembeze bamulonze baweddeyo wabeerewo obujulizi obulaga nti tewaliwo loophole oba tewaliwo nyafa n'ezimu mu kalulu osobola otya okutangira okubba akalulu ekyo kibuuzo kikulu nnyo kitegeeza nti mu kubba akalulu akalulu bannaye tekakuumika olaba ne mu America kaabalemu okukuuma ne bagamba nti Russia yakakwatamu so ggwanga ki erisobola okukuuma akalulu ku nsi kuno liri ludda we erisobola okukuuma akalulu ku bifuutuka mu ggwanga erya Kenya bakulaga nti Ruto akalumbu yakakuttemu kakati ebigambo byonna ebyo ebitaliiko bujulizi byonna biba bifu kubanga mu mateeka waliwo kye bayita truth and facts mu mateeka tebagendera ku truth bagendera ku facts amazima weegali omuntu ayinza okubanga yawe mudde naye nga mu facts ekigambo ekyo kyayogedde waliwo tteeka ligamba nti kiwemula asobola okukivunula mu bigambo bingi n'akugamba nti 15 bwe buteereddwa minisitule y'ebyentambula ekigambo kino kitegeeza maama wo kibi nga mbutuufu ddala bwe tudda mu mateeka tekiwemula naye mu common sense nga kiwemula kakati kye bayita truth
and the facts zeziguso omusango truth ye common sense ye Suleiman kakati ebigambo ebyo mukalulu bizibu nnyo munda mugwanga erya Kenya nokuweta olensi akalukafa makubo agatangira obubbe bwe tweyongera yera okumontalinga kalulu tekiri mukumanya nti wano balonze bulungi wali balonze bulungi wa box bataddemu oba tebataddemu government esobolera ddala okukuuma akalulu k'abannansi ngenda kuwayo fakti emu ekakaseekyo fakti yino amawulire emikutu gy'amawulire munda mu ggwanga erekeya gisobodde okukuŋŋaanya obululu bwonna okuva ku waadi esooka paka kwesembayo oyagala kuŋŋamba nti emikutu gy'amawulire gisinga government resources ezisobola kukuuma akalulu n'okukamanya engeri gye gatambuddemu ekitegeeza nti oluusi gavumenti egaana bugaanyi kukuuma kalulu kubanga oluusi eba ekoleramu deep state ebyo gyebiri mu nsi n'olabanga omukutu ogumu ogwa TV oguli private gukulaga nti buli kitundu kya Uganda balinayo correspondenti agoberera alina ne kamera ekwata buli kigenda maaso gavumenti nekugamba yo terina kamera esobola kubeera ku buli polling station so byonna bikulaga nti akalulu amakubo agatangira obubbi bwe gatabaawo wajja kubeerawo ekkubo ly'abatali bamativu era kyekiddirira emivuyo naye ogivuunukoota kyekibuuzo ekinene ekiri munda mu ggwanga erya Kenya byakuyiga ki bye tusobola okujja mu kalulu ka Kenya ngezaako okuwumbawumba ekisooka kampeeni za Kenya zongera tulaga nti Kenya tuyiseeko nnyo wano mu Africa zibadde genuine nandibaddenga Odinga ne Kenyatta banna bibadde asobola okukola okusannyalaza Ruto baamuleka Ruto omusajja mugagga nnyo Ruto musajja mugagga nnyo n'Odinga mugagga nnyo naye buli muntu baamulese akole kyayagala ayogere byayagala mu kalulu so kisobola okubawo mu mawanga amalala omuntu n'atambula nga bw'ayagala n'akuba kampeyini nga bw'ayagala n'agenda buli wamu nga bw'ayagala n'ayogera buli kyayagala nga poliisi n'ebitongole by'ebyokwerinda tebimukubye ku nsoloboto ekyo bafunye tiki munda mu ggwanga erya Kenya ebyokuyiga ebiva munda mu ggwanga erya Kenya ekirala tewaliwo candidate nomu akyankalanyiza munne kutuuka kumunyigiriza ekisembayo bye tuwulira nti ate kakati Bobi Wine agenze wabadde Wine okubeera president ng'abadde akimanyi oba president olw'okubanga ye fountain of honor agenze wano n'abuutikira oli tebibaddeeyo mu kaluka eggwanga erya Kenya ebyo byakuyiga byamaanyi nnyo awo bafunyewo tiki kakati waliwo asobola okubuuza nti okwe weak links ziri ludda wa obunafu buli ludda wa kubanga ekitonde ekifa kiba n'obunafu ekyo kya butonde buli mulya mmere nze naawe tuba n'obunafu ne waliwo obunafu bwonga buli common oba buli ku buli muntu okwetoolola ensi bwe bunafu ki obunafu obusooka obwa buli muntu afa buli muntu afa asobola okuvuma buli muntu afa asobola okugwa eddalu kitegeeza ki nti mu Kenya wasobola okugwayo obusambattuko mu dakiika mpawe zizira kisobola okubaawo munda mu ggwanga erya Kenya kitegeeza ki kate weebuuza n'ogamba toweebuuza n'ogamba nti mu Kenya tebajja kwekalakaza kuba demokuraasi gyali nedda omuntu azaalibwa era afa asobola okukyuka eddakiika yonna n'akola ekyobusiru kubanga buli muntu yali avunye Katonda tuli wano ffena buli muntu yakyukiddeko ekisenge n'agamba naye mukama lwaki kino kinkoze ne Katonda gw'ovuma oba tomulaba kitegeeza nti waliwo olw'ogwa eddalu buli muntu agwako eddalu ekitegeeza nti ne mu Kenya kisoboka abantu okugwa eddalu ekirala kisaanidde abantu okusomesebwa akalulu kitegeeza ki si lutalo si kufiirawo naye abantu bayingira akalulu lwakufiirawo abantu ne batuuka n'okufiira mu kalulu olw'ensonga nti oli alaba nga bwayingira mu kalulu alina kubeera very extreme and radical nti nze banzitira kubeesije oba kufa ebyo mu kalulu tebiriyo mu bazungu ideas idea webange njigula nga nkulonda nga nzireka nga nkola emirimu gyange mwe Kenya kibaddeyo ko wakira ebitundu ana ku buli kikumi kakati nga maliriza ku nsonga ye Kenya waliwo amawanga kigasobola okuyiga ku ggwanga erya Kenya ekisooka akalubu osalawo kabeere katangaavu kisoboka ekyo Kenya ekitulazeeko naye maliriza y'akalulu kano yejja okuggyawo bino byonna oba okubikungiriza kamalirize n'eddakiika emu yokka nga njogera ku kalulu akabadde akenvu akabadde ak'okuddamu okulonda wano mu Uganda NRM erabikidde nti kumpi esukkulumye ku bibiina ebirala byonna ngenda kukola statement ntono nnyo ng'egamba bw'eti nti
NRM bwe batalina bigitawaanya tosobola kujiwangula ko kalulu ekyo kyonjagala okukyogera with authority n'obuvumu bungi n'obukakafu bungi nga tebali bize tosobola bawangula ko kalulu kubanga buli kakodyo bakamanyi n'okunoonya kalulu bakumanyi nengira kalujika wangulu amba kimanyi so tosobola kuwangula ku Museveni kalulu nga wali nga tali bize ne wano wabera bize mukalulu akali national musobola okukwatamu musobola okubba musobola okukola buli kimu era buli kimu kisoboka ebigambo bingi ebimazeko wiki ng'okubika abantu ngao kufiirwa abantu nebyo nabyongera okwoleka nti abantu balina obukyayi bungi era nalabye kama uli agamu nga googera ku jeno edit mwine nti yafudde ebigambo bingi ebyo si bituufu byonna byongera okulaga nti ensi erimu obukyayi abantu bakoowu bayogera ku kabakaawo nti alwadde n'ebiringa bwe bityo so byonna byongera okulaga bukyayi naye waliwo obukundi ndowooza obuliwo nga bwo bugenderera kukuma muliro okulaba nga ensi etabanguka mu mbeera eyo ebigambo efaana bwe bityo njagala okunzika pulogulaamu eno ey'olwaleero ey'amawulire ag'enkizo mu wiiki nga neebaza nnyo producer Eric Ivan oliye Ivan kakati muganda wangono Alex Alina yitwe muganda wangono Jaruge abadde ku kamera ni nomkamaf Eruwaga jali munde eyo bonna babadde nga baweereza bulungi okulaba nga program etuukirira bulungi mbagaliza ekiseera ekirungi leero neeriridde enkoko yange yali Ssekabaka Kamaanya yatta enkoko abaganda bajja okujja ne bagamba obutumbugulu nga bulinganga obw'ebinyonyi n'abagamba omusajja omutasobola kulya nkoko ye n'agyeriira enkoko yagirya nange njiridde olwaleero ne ngimalawo mwe bali kutulaba zeekalondooza essemba gye yali Fred. UBC Radio 98 FM. Maru UBC Radio. Amaru UBC Radio. Miss Sunday. Radio by UBC. Apoyo. Your program.